Abakulembeze obusiraamu mu Kawempe beete mu kusabira Ssaabasajja Kabaka ng'emu ku bikujjuko by'amatikkira ag'emyaka 31. Bano kubaddeko abakulembeze b'ettwale ly'e Kawempe nga bakulembeddwamu Sheikh Muzamil Ssemwanje, abakulembeze abasiraamu okuva mu Kawempe, abaami ba Kabaka bakkansala, Amyuka District Kadhi wa Kampala Hussein Ssekaggya, ng'ono y'abadde omugenyi omukulu. Tulina essanyu nti tusobodde okukula ne tusabira Ssaabasajja Kabaka mu ttwale lyaffe lino ery'e Kawempe. Awamu nga tuli mu kusoomooza okw'amaanyi nti Ssaabasajja obulwadde era bukyamuluma, naye ke tumusabidde tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga amuwa obulamu obulungi era amugirewo ebyo byonna ebimusoomooza. Tusaba Katonda nti esaala zaffe azanukule Ssaabasajja Kabaka asukke mangu asobole okudda emirimu gye bulungi n'okulaba nti Obuganda butambula bulungi. Mu kwogera kwabwe, Sheikh Muzamil Ssemwanje yennyamidde olw'abantu abakozesa emitimbagano ate okudda mu kubalatira mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Waddembe lyabwe okwogera bwe batyo, naye nga ffe abaagala Kabaka waffe ebyo tubivumirira, ebirala ebikolebwa ku social media ebityoboola ekitiibwa kya Kabaka. Kabaka buli kimu tebamala gakiggyayo mu lujjudde, kyova olaba ng'alina Katikkiro n'olukiiko lwe, ate nga ddala Katikkiro Kabaka waffe ow'ebweru y'alina okutubuulira amawulire gonna agakwata ku Ssaabasajja Kabaka. Abantu bonna bettanira social media zino babeere nga bazikola mu bwesimbu, babeere nga baziteekateeka bulungi, baziggyemu okulimba, baziggyemu okuwaayiriza, baziggyemu ebyobuseegu, olwo nno kisobozese buli muntu yenna okubeera nga yettanira alabe ebintu ebibeera ku social media. Ebimu ku bikoleddwa nga bannaffe abamu bayita mu kwogera, oboolyawo abamu baogedde olw'okwagala n'okutya olw'obulwadde okulumba Mukama waffe, ng'oboolyawo basaanye okusonyiyibwa era mmanyi Ssaabasajja Kabaka ajja kubasonyiwa. Benon Ssempalo, mwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Kawempe Mituba etaano, asabye abaami ba Kabaka okukwatagana wamu n'okusigala nga bakumaakuma Obuganda. Baza abaami ba Kabaka bonna ndeka okusookera ku Katikkiro, baminisita, abaamasaza, abaamagombolola, ab'emiruka, abatongole n'abatakansi, okulaba nti waawo wabaddewo abavungisa ebigambo naye nga musobodde okulaba nti Buganda bugenda mu maaso. Eswene yindidde ku Sola Wetland e Kawempe.